Matayo esura 25. Munaku ezo obwakabaka obw'omuggulu bulifaananyirizibwa n'abawale 10 abaakwata ettaala zaabwe ne bagenda okwaniriza awasa omugole. Abataano kubo baali basiru, naye abalala abataano nga bagezi. Abasiru baatwala ettaala zaabwe, naye ne batatwala amafuta mu ccupa. Abagezi ne batwala amafuta mu ccupa awamu n'ettaala zaabwe. Awasa omugole bwe yalwawo okujja, munane bakwatibwa otulo ne beebaka. Ekiro mu ttumbi ne wabaawo oluyoogaano nti, "Awasa omugole wuunajja, mujje mmwanirize." Abawale 10 ne bagolokoka ne bategeka ettaala zaabwe. Olwo abasiru ne bagamba bannaabwe abagezi nti, "Mutuwe ku mafuta gammwe, kubanga ettaala zaffe ziggwerera." Abawala abagezi ne baddamu nti, "Gayinza obutatumala ffe nammwe. Ekisinga obulungi, mugende gye bagatunda mwegulireyo." Abaala abasiru nga bagenze okugula amafuta, awasa omugole n'atuuka. Abaali beetegese ne bayingira wamu naye mu mbaga ey'obugole, oluggi ne luggalwawo. Oluvannyuma, abawala bali abasiru ne batuuka. Ne bagamba nti, "Ssebo, ssebo, tuggulirewo." Ye n'addamu nti, "Mazima sibamanyi. Kale mwerinde, kubanga olunaku n'essaawa temubimanyi." Obwakabaka obw'omuggulu bulifaananako ng'omuntu eyali agenda mu nsi ey'ewala. N'ayita abaddu be n'abalekera ebintu bye okubirabirira. Omu n'amulekera talanta 5, omulala 2, ate omulala talanta 1 ng'alabira ku kusobola kwa buli omu, n'agenda. Amangu ago, yafuna talanta 5 n'agenda n'azisuubuza, n'afunamu amagoba ga talanta endala 5. N'oyo yafuna talanta 2 n'akola bw'atyo, n'afunamu amagoba ga talanta endala 2. Kyokka oyo yafuna talanta 1 n'agenda n'asima ekinnya mu ttaka n'akwekamu ensimbi za mukama we. Nga wayiseewo ebbanga gwanvu, mukama w'abaddu abo n'akomawo n'ababuuza bannyonnyole ebifa ku nsimbi ze. Omuddu eyafuna talanta 5 n'ajja n'aleeta talanta endala 5, n'agamba nti, "Mukama wange, wandekera talanta 5, laba nafunamu amagoba ga talanta endala 5. Mukama we n'amugamba nti, "Weebale, omuddu omulungi era omwesigwa. Wali mwesigwa mu bintu ebitono, nja kukuwa okulabirira ebingi. Yingira musanyu lya mukamaawo." N'oyo yafuna talanta 2 n'ajja n'agamba nti, "Mukama wange, wandekera talanta 2, laba nafunamu amagoba ga talanta endala 2. Mukama we n'amugamba nti, "Weebale, omuddu omulungi era omwesigwa. Wali mwesigwa mu bintu ebitono, nja kukuwa okulabirira ebingi. Yingira musanyu lya mukamaawo." Era n'oyo yafuna talanta 1 n'ajja n'agamba nti, "Mukama wange, namanya nti oli muntu mukakanyavu, ng'okungulira gy'otaasimbira, ng'okuŋŋaanyiza gy'otaasigira, n'entya. Kye nava ŋŋenda, ensimbi zo ne nzikweka mu ttaka. Laba ziizino." Mukama we n'amugamba nti, "Muddu gw'omubi era omugayaavu, wamanya nti nkungulira gye saasimbira, nkuŋŋaanyiza gye saasigira. N'olwekyo ensimbi zange wandiziterese mu bbanka, nze nga nkomyewo ne nzifuna n'amagoba gaazo. Kale ensimbi muzimuggyeeko, muziwe oyo alina talanta 10, kubanga buli alina aliweebwa n'abana bingi nnyo, ate atalina aliggyibwako n'akatono k'alinako. Omuddu oyo atalina kyagasa mumusuule ebweru mu kizikiza, awaliba okukaaba n'okuluma obujiji. Omwana w'omuntu bw'alijjira mu kitiibwa kye eky'obwakabaka, bamalayika bonna nga bali wamu naye, olwo alituula ku ntebe ye ey'ekitiibwa. Abantu bonna balikuŋŋaanyizibwa mu maaso ge, n'abaawulamu ng'omusumba w'ayawula endiga n'embuzi. Endiga aliziteeka ku ludda lwe olwa ddyo, ate embuzi ku lwa kkono. Awo kabaka aligamba abo abali ku ludda lwe olwa ddyo nti, "Mmwe kitange bwe yawa omukisa, mujje mbeere mu bwakabaka obwabateekerwateekerwa okuva ensi lwe yatondebwa. Kubanga nali nnumwa enjala ne mumpa ekyokulya, nali nnumwa ennyonta ne mumpa ekyokunywa, nali mugenyi ne munsuza, nali siina kyakwambala ne munnyambaza, nali mulwadde ne munnambula, nali musibe mu kkomera ne mujja okundaba." Awo abaakola ebituufu balimuddamu nti, "Mukama waffe, twakulaba ddi ng'olumu enjala ne tukuwa ekyokulya, ng'olumu ennyonta ne tukuwa ekyokunywa? Era twakulaba ddi ng'oli mugenyi ne tukusuza, obanga tolina kyakwambala ne tukwambaza?
era twakulaba dingo oli mulwadde obanga oli mukomera nitukulambula. Kabaka alibaddamu nti, mazima mbagamba nti buli lw'omwakikolera omu ku baganda bange bano abato mwakikolera nze. Awo aligamba abo abali ku ludda lwe olwa kkono nti, muve wendi mwabakolimire, mugende mu muliro ogutazikira ogwategekerwa Sitaani ne bamalayika be, kubanga nali nnumwe enjala ne mutampa kyakulya, nali nnumwe ennyonta ne mutampa kyakunywa, nali mugenyi ne mutansuza, nali siina kyakwambala ne mutannyambaza, nali mulwadde era nali mukomera ne mutannambula. Awo nabo balimuddamu nti, mukama waffe, twakulaba ddi ng'olumwe enjala obanga olumwe ennyonta obanga oli mugenyi obanga tolina kyoyambala obanga oli mulwadde obanga oli mukomera ne tutakuyamba? Awo kabaka alibaddamu nti, mazima mbagamba nti buli lwe mwagaana okuyamba omu ku bano abansinga obuto mwagaana kuyamba nze. Olwabo baligenda ne baweebwa ekibonerezo ekitaggwaawo, naye abaakola ebituufu baligenda mu bulamu obutaggwaawo.